Uganda, BYOGERE. Omwana tayagala kuzaala, tibagala kuzaala. Jemani ndabayo n'abawala awala. Ulinga agala bamujemu kokujje. Agabe ko wakije. Aga donating ekweje. Mwa donating naye abakunda. Abana ba university. Babigagawalidemu. Olikuma kutu kwa Uganda BYOGERE. Yonajyo sinzi lukubate ngo tuuliriza, otulaba. Weba linyo weba lidedara. Kubiliza subscribinga, okusharinga, commentinga. Sakono kubunyisa enjira Uganda BYOGERE. Zika kalamu the answer. Onako uruwale ro sewo nyabo. Amunsi ezenja ulo. Zikiriza so kwa teatu kwa taku kunsongeno. Ya voli yao banji bade bajimanyi. Era munsi eza kulabu baji funafuna da. Nimbu wangali ati Uganda, voli yao kati efuse business, ili abaana abato. Bali mu miaka wakati, abali kuma universities agenja ulo, high schools agenja ulo, mungu yao kati business agena masonga etambula, ya solo gese. Tugenda mu mbeera yokubatenga tunoonyereza, n'okubatenga otegeera kiki ekikolebwa mu kibuga Kampala, ili abaana ab'obuwala abato. Tugenda soka bwe tuti. Tugenda sokera ku mwami, yasoso kujja okumbuli akoko ku nsonga eno. Tuvaayo tujja kwegatta butereevu ku mukyala olwedde ye gwe bataddemu dda ejjirino. Ono mukyala mukulukulu naye ku mboozi yo najja atunyumiriza ayina n'emboozi endala ey'abaana ab'obuwala baasangayo. Kuliriza kati eri process basooka ne bateekateeka omukazi ono yangambako basooka ne bakutegeka ne bakuwa ebikerenda bava ku bikerenda ne bakuwa empiso zogenda bulunaku nga weku baweka egunde egazwe nachi nabaana oyo agazwe bulungi tekirala bajemochi ebirwadde byona birimo bwe bamala myezi egyo gye bakuwadde silimu ebyo byona tebagala bagala omuntu alichi ali clean batandika bakuwachi mpiso yangambako empiso ezo yeku baweka nga atekamwe dagane yeku baweka yeku baweka omuladde wa sukari for 5 days. Wow. Yangamba bwatyo kati bwewe kuba watyo wekituka kiseera nga bakola ki nga bakuyita nga ebiri babiteekateeka dda olito omulabako nanyinirubuto tomulabako oba mugagga oba muki gobeera awo byona process ebeera ku gundi ku dwaliro eddwaliro lyetwogerako lyo mu kibuga Kampala mu kibuga mwenyini kati wakati wenyini ekitundu mweriri kirabika okubanga abakirimu bagagga bagagga nnyo abata chaina budde bwakuzala tebalina bakozesa omwavu ne bamuteeka mbo alasi basindikira olubuto bo gwabo gwakukuza bukuzi myezi mwenda bwegituuka ozaala oba obogana kuzaala nga bakusala n'okusala bwe tuli nga bakujjamu omwana waawe nga lunaku olulwenyi batwala omwana nawo n'okola ki n'odda waka oluvannyuma lw'okuzaala toddamu kugenda kugamba nti kanzireyeko ku ddwaliro bampeeyeyoko ku ddagala ly'obujjanjabi oba ebiwunduwundu ng'ebyo obuwunga n'omunakawere waanabira ebyenda kati awo byona bakujjanjaba n'okola kinoowona gundi byanakawere biki ebyo byona bakuwa naye bw'omala bwoti omwana waabwe omuzaala pa ng'omwana waabwe amutwala toddamu kumulaba omulimu gw'okusitula gwokka tewali kirala. Ogamye nti bantu bangi nyaba etaba mu kino ekintu. Bantu bangi. Omukyalo nakunyumiza abaana abayiseemu mweyembeera. Avaamu ajjagala okuddamu. Yangamba nga sinaba kufuna omusajja oba omuntu ayiza kundabirira. Ndi waddembe kuddayo. Kubanga ndaba kyokka kye kikola ki kye kifunisa sente n'embeerawo n'abaana bange ne famire yange. Njagala tugategate munze naawe. Emyezi mwenda. Ngoose tudde bakuwadde obukadde munaana kitegeeza buli mwezi bakuwadde sente mmeka kati ezo sente bukadde munaana ezo ze bakusalira gw'omwana gwokka naye zino mitwalo nkaaga obalamu mwezi mwenda zibeera sente mmekaawo bakuwa emitwalo nkaaga nkaaga zakulabirira buli mwezi just obeereewo bulungi osula bulungi biki byona kyoyagala transport oyagala kudda ku gundi ku dwaliro ezo zibeera ku sente ezo mitwalo nkaaga nebirala byokulya bulungi kubanga baagala omwana waawe akuleke akule bulungi n'okukebera saawa zeegundi dokita akwetaaga saawa bweziti ng'okola ki ng'ojja mangu ku sente ezo ze bakuwa 1,000,000 n'okupangisiza ennyumba nga tolina nnyumba wekiba kize bubi
Omwana ono nafira mu lubuto. Kati awo sinaba kuwenenyeza onyo kubanga twabira onengamba a sokani kansoke kulinde ndabe kigenda maso kubanga samubuza bingi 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 awo. Ye ngoyo mchala gubadu gwe ya kusinkana na kunyumiza kwevyo. Ye ya kachukole minundi ya me. Guno guwe gusoka. Guno bote gezaachi. Kati aingidemo. Ya kaingira mokati. Na yeyo mkwano gwe ya muingiza mo. Ya ngamba mirundu etano. Mkwano gwe ya setule mbuto mirundu etano. Ye wabayo gira na yamu gamba achuse kochi. Yangamba alina mayumba kati gaba pangisa nobula mkati burunji kubanga wezituka miezi mwendanga afuna kukasenteke na agenda nekolele bilala kati nanyumiza kwe bilala nangamba abana be musinga mula bao bagundi bava ku university emirimo jao jeva kola jisinga jejo olaba omuntu na alina olubuto ekiseera nekituuka nga tolaba n'omwana oba agamba mwana yafudde oba biki biki ebyo naye egyo emirimo jabaki jabawala katikati wano mu Uganda. Omwana ava ku university n'asoma nebamuyitiramu kadiru nti waliwo abagagga baagala abaana yesebo nagenda na awo nebamukolako byona byona ngebyengambye ba testing nebagamba uyu clean nebakuwa obudde okujja balioke bakuteekemu omwana. Enkwasa zino ziba z'abasajja nyirinyiri oba abo bayiniza bwe zibakolanga bo kati yangamba babeera n'abasajja enkwasa ezo z'abasajja babeeramu basajja baki oba bakazi baabwe baalemera kuzaala naye alaba akola ki azaala naye omukazi oyo ayagala kubeera nga mu kifo ky'okuadoptinga kangambe bwentyo nagenda wali ne bamujjamu enkwaso ezo ne bazipima byonna ne babikola medico biki ne bazitereka kati bwe batereka ng'ojja bamanyizi zino za for example za kakalaamu zino za kakalaamu tumuteeke mukazi bwati A oba B ne bamuteekamu ekiseera nekituuka oba bwe bituuka budde miezi mwenda nazaala omwana waabwe n'avawa ne bapikinga omwana waabwe ne batwala bwe batyo bwe bakola wano mu kibuga Kampala. Kati yangamba abawala bangi abantu bangi si omu si babiri naye bantu baki bantu bangi nnyo bwe balimu kati. So kati kyetwebuuza fenna kyakkirizibwa mu Uganda oba nedda? Kati awo simanyi kubanga sinabakolako research emala naye nkyali mu process nange nkoleko research yange nga omuntu ndabe ekituufu bakikkiriza bakiyisa oba bakiyisa ddi simanyi naye weekiri isebo. So kati ono pulaani ze zitya oluvannyuma lw'ekyo ekikolo? Kati yangamba pulaani ze we bw'amala kuzaala ajja kukiddamu talina dauti yonna kubanga kyeyeetaaga yalumirirwa ki ayagala obulamu bulungi sente ate kino kyekigenda kumugaagawaza mangu mu kifo ky'okutoba kubanga yangamba atobye myaka mingi abaana anabana tewali omusajja amulabirira bulungi agezezaako ne bimulema naye yatuuse ku gundi ku diiro eno mu kifo ky'okugenda Buwarabu yasazeewo n'akola kino. Kati kitegeeza waliwo abantu abamu abatagenda bo Buwarabu nga bo bali wano mu Uganda nga banoga nsimbi yesebo bangi naye ng'okusinziira ku ono kati ye mu kaseera kano wabanga otugamba nti kigenzeemu nti oba agenzeemu omwana oyo kati ali ati asula wa kati biseera bino baada abeera wa sisita we gyagenda kubeera naye yangamba bwe mmala sente ezo ne bampapa zisooka agenda kupangisa nyumba abeerewo alinde paka myezi egyo bwegikoze ki bwegigwako nga azadde ali waddembe kukola ki kuddayo kumuteekamu embuto endala atandike bizinesi ye kubanga yangambako bizinesi gyayagala nnyo yaduuka ayagala kuzaala myezi mwenezi gwakakola edduuka akakola edduuka lye naabero ngo natana bakufayo nti oba kibina atambula bitiyo bakyeshiddako mu bulamu abana beyazala yagamba pamu yagamba yamala kuzaala bali naye bino alimo business yayingira business yesebo. Ampuliriza tulimo mbozi ya mukafunda mukaseera kano tugeza kukubatenga twagala okuzuula omulimu omupya gwazze mu kibuga Kampala mu mbeera bwetyo ekikulu mu byonna kye twebuuza
kino kyali kikiriziddwa oba kyakirizibwa mu ggwanga lya Uganda oba nedda omukyalo ono zatuyinza mufuna tuya nafe okwogerako naye kati omukyalo ono kyetaaga kumukubira simu kujja kumufuna wa sister we enkeera tugendeyo togereko naye tujja kugenda togereko naye tulabe iprocessi jayiseemu yesebo tetulina kuvaayo nga tumugamba direct tiba simba aneda tetugenda kubagamba direct oba musimba kubanga awagenda kutya kubanga uno mukazi arabika naye bamanyi bamanyiko banji yesebo tetulina kuyitangana fabagala nga bagala bayina abafe twagala teke yesebo yanakiriza anakiriza inshallah anakiriza jagezako gunde gundi modoyo na tugezeko yesebo katwesabire yesebo katutandikira awampuliriza kino kipya neri katulabe otuna kinagukira oboli awo katona lateramu nawe obwangu doso kwata atubuka mombera bwetyo edwario tugali sparinga dalaza tugenda kwata atugali mentioninga tugali leka nebakubaddenga twali tegeddeko neenga lili mu kibuga Kampala katunda akamanyidwanga bukoto mweriri Simai na yenze ndabyeko mukwanu gwanga bifunye mu akagenda 3 times na yenze soba agenda yezo ebyo na yenze muro kalumala goli mu myaka emeka kwanze wanga ali myaka 28 nze kuze ni mukuru ndoza ni mwasa to ba ndoza na kaweza sa tumunana kuzenze tumunana emirundi ebiri obo maze Luno roka lumala nkuze angamba kumiya bamaze fertility yange bekendede rote kayo kawakili ya bonus kyoga basi tyazala wange anezi sisubira nti wachadamu ebyo ibyo kwegata no message ngalwachi nkadiye zena zena bato chadamu ebyo sikulima Ebyo kwe gata na masajja. Kati, netiwa kutasula kwa depositi. Mwa kutese mba kuwako hafu. Eshitikizo kuno vila. Kusobolo kwe tabirira. Mwa kuwade kwa dezisa. Mbukozi na kufunyeo hafu nela vila. Kufunyeo wela vila kujira echinchaba ni chikwatireyo. Nei wezibu angaruganye. Mba kubizi kujako uva? Tiba sobola kujako. Mbukosa webi koma. Nae wewanga katika tugeze bakuwa milioni munana bakuwa deko milioni nya terugize wabato biwonye bakuwa monthly kujira katibano bakuwa 600 bakuwa ko half 300 monthly half of it tibazi gata wa munti inti wagina kuwa milioni weziti Mbuli manti baku sasula. Kati wazala baku wera wa meza wa muzino millions ze baku wa. Na ye manti li baku wa salari. Mbaliki wera anga waka kumukozi wawe. Business. Ile vera business. Na guba na mulimu. Tualo nkago jima jitari kuyu wala. Yo jitari kuchi. Guba mulimu ya. Nenze ngamba ino basera agenze weru tasinga okolele bweru ate gwenga waganye ye Tanzania ate aliyo mbange nze kolera mbange nze situla waganye Tanzania bugu mungali yo nkosize hapo waganye ye Tanzania ero wabo genze kusitula bweru genda bweru kole kuchapeche ngamba ekyo badogo ngamba ntagenze bosinga Anti katiri babala miyo. Mwiyo yola rumu na eno basera sente. In fact, neju sasinga na agenda niwele. Anti katiri mkusoloza. Katiri nisaba nisabiria katona na wakua katigobori bulonji. Nchima nintani kila kugo kunji amba kula. Mwlete, mtasi. Nihimba dinja kato soko delivery inge. Ndiyo kumburi legwe. Mwlete, ngana ya walino uli. Na ye changu, uye mwenye na asobolo kuja na agenda, na mkwa ya linga, na huuze vibuzo, vlichibuzo, baku bulira. Ugena kudwari. Ugena kudwari, uwe njini direct. Nganze webanda gira ulagiri, zeke njini ngamba, let me try my luck, nengenda,
Nengena msoka na gena wakamba dayo wentyo nga siko wa wentyo koma wo tetunafuna kilayanti koma wo paka wagambira tufunya kilayanti kati kola test ne wankola ko test ne wanzija kumusai msulo kabotongo siko cells pressure AIDS yona ne wabinzija ko ne wasanga nga mclean ne wagamba ah kati wulambo nga sisa tetula bambulwa debona never done the treatment. Okay. Mm. Chenko Ulinga Gamanti Chi Okwira Machino again the way. Yenga Chenangas Yedazudi. We no sententono. E where o yola rumu? Ha? O yola rumu sente zokujira every month bakuanga. Chenju have every dose of Wanga Kakadeka Munichu. Wasing as a wind, like you call her 2 years, 3 years, or what of me, Joya Gala, teach sing and aeon, or sent him while I don't know you. Katiavala Baba Tabaric University was specifically Bobatunda Maji, Tabala Kusetravan. At I was loving all over to Yaka start with the Jiri, never moved to Nero and Dava no Baba Gabo Bakakade, Simon Jacka Million, Jacka Kakade, Abamagaba, eh, Kakade. Uno ndoza banga bakakadde milioni yegende no, ye misa naisa wo mwezi nadda eh ase bolo kuzalo inga tunza maji manyi anti basoka ku testing ade bamalaga kujjamu ne jidi yenyine era bakujjako musayi ne bakujjako buli kimu buli karwade nga wola abaserogeti we mamkola ne ba testing obo zaala osobola kuzalo oli bale no bafata ye Ne ba ine yo mama ya muna ne basoka ku testinga nabo balioke bakujeke jeryo. Tumara abana bwa babo bachi abana bwo gwe bachi tegedde nti kino wakigenze. Nze ndi na wala nyo na abana bange. Te bana ba. Ate sagala bategere. Bo bakulu. Bakulu. Bana bange bakulu. Teka tugenda kuwepo ikoti. Kimalire. Banyika ensinfunda kuba kwetoloola. Ne wemba bandabye, I can put up a story, so we'll take our story yona. Ekisinga okuneraliikiriza nze kye ky'abantu ng'oli ku kyalo. Ne bakulaba n'olubuto ne luvaamu. Abatuuze bennyini bakwekolerako. Walusudde wa tulagirire toyi. Naye ennaku zino tine abantu tebanonooza nnyo ebitabafa. Mpozi naye ndaba abantu ennaku zino. Tebatera nnyo okufaayo ku bintu by'abantu addala nga tobeemanyiiza nnyo ng'oli awo kozi naye nze ndaba abasinga tebafaayo addala neno Kampala abasinga tebibakwatako oli yanja kola kikumi kikata ate omufeeko nnyo oyingire paka ne mu maka ge obanga ali mu kyalo gwe batrayiningako okw'omulimu gwonna gwonna n'ogamba nti kansooke nkole guno omulimu bwe guti ndyoke nzire mu kino Obulwabo bwa mchana. Ngana mwe chintu ngana chenjagala kuba njagala business oba nina chenjagala okola nganda ngangezeza ko buli wamu biganya. Kyobula ba ngangenze ne ngamba kamfune yo kanuka sente nkole kino chenjagala okola. Hey, buli wamu aba agenze mwe chintu abuli agende onsemmanyi. Bojeka abawala abawala bobo ngambi. Abo boba. Abo bondoza bagala masapengeri je bali abavubuka. Naye ogenda mu lwannaku ogamba kati kakole bwenti usanga nayitawo wano wenti bwenti tumuliramu sente ezeza ntono toba tina kati woli agenze ekituufu kyo kiri nti nange oli sina kyamukolera ndabanga ye option ali ku kisenge era ngenda bimowa abiwulirize ekirungi buli kibuuzo kinzizeemu nga we mbadde nkirowooza abiwulirize kati nze naye side effect bagi bagamba ko nti afuta okuzaala wombalo kikola naye nga nze nabuuza oli omuwala nagamba osobola okwezaalira owo obo ovuddeyo omuwala weyaŋŋamba in fact yali yagendako omulundi olute yasooka n'amaliriza eyokubiri naye n'agimaliriza eyokusatu eno yagenda after nga mazuzaala yafuna omulenzi kale omulenzi oyo ng'amupiika ki ng'ayagala muzaalira
Nemuuza ha nozaala nagamba ye nazaala yo mwana omu nalinda ko emyaka nga ndozo baba mara nebechanga noyo mulenzi simanyi namala nako maulute yo kusatu enene kakula mbaza gamba yumba gayazimba ngali mukono yazimba mukono sigenda ngaina ya gamba yazimba yazimba mukono Nete wali woko kawe kakuyege woko era nga banonya abantu abo wabwiru nibaga anti kangatinganze wenzize nga wali wawo sente ba commission abera anti woleto ono nkuwa osoboloku abantu soboloku kuongera koko nayo woleta yo muntu tukuwayo ko commission like that odwali Situlira ngwetwale we kugenda yoweka kujjako ekibanga tebakwesize bulungi bakubuuza ani akulagiride watege dotia yo choba chukubuza no wayo lyali aha no waya kulagiride kati oyo wagenze nebamupeka nyone okumubuza watege dotia nayongere elinya lyange nebakeberanga dalajendi awo bakwesiga bano bamanyo kutesiga abantu abamu ekintu neze sisubira nti ekintu kino kiriirigo lwaki batebesiga andi lwaki kanti kati oyinzo bayinzo kuteka mu mwana wabandi Mwola abamu baduka n'embuto nga yegumbi oba ne bakola abalongo nga gowe obegomba gomba dda emisindi ah nga lwaki toduka naye kata obatu kiranze otaddebo muzungu abwegomba dda n'omwegomba n'ogamba ono nedda simubawa gwe n'odduko banogende eyo mukyale eyo kati wo waddeyo eno gwe batukirira kolaki okubuuza kati nze oba oleetedde nze obuzibu oba onange ompaddeyo nti nze yakusindiseeyo nze abaaluguddemu baabatuukira nze okola ki okulagirira wawa w'oli nga wonaagenda mu banka okwewola sente bakuga aleeta gala oba osigning oteekawo next of kin aha oteekawo next of kin naye bamwagala wabagamba oti next of kin anze ntekinateka wawo sister wange ya at least ya kutegera unogwembera naye akimanya naye abalaneda abenganda abamu pozi nono kati naye nakubeeranga nze nono nawe kubanga ze kyesinga okweraliikirira kumaliriza kuzaani bakatandika okupiika omwana kati wano werunakula ne luvaayo bweruti Otuko okudelivalinga no todda. Ah ah. Ate nkumawo ki. Oba bali baine ente kateke iyo ngagwe. Abaya abakudwali. Okudwali afuta. Ah ah. Anti nga ninda mu kifo ekira nga nkola ebyange byebyange. Byenjagala okola. Misinde buli kaseera. Bwona abo yagala okukuzala okuzala misinde. Ngosengukawo. Ndabanga lwanaku naye nga tewali kyakola kale naye namugamba tukigezeeko tulabe katonda tuteremu obwangu naye amadwaliro mpulira wegali manji waneeno sida bukotooka wagenda awo nabanga bamuwambu yasobola okutrayinga kunaugambi simanyi luzira waneyaliri olyo naye liri entebe oba balitaani baliyita batya erusirimanyitegeekwekerera aa nedda wali eriri eruzira wali eri paragon gye nkugambye eyo nange nabiwulidde buwulize bangambye newogogolinga wano ku gundi bakugamba madwaliro genyini Naye nze njagala nange lwennaku lwennajja wano okulaba kwanga omutadde akozi tosaana mulaba nako bakulekaokya okyalimu okutunulya omulabira musikaani nga bakusikaaninga naye kati nze nabuuza oli naŋŋamba seera ak'okuzaala okukosi bakuzirisa baba bakuzirisizza ne bamugyamu nannyini wo abeera awo kumpi tomulaba nako yadde n'okumulaba mu maaso woba bakuzirisizza alyoka ayingira akasenge we bali kukolera operation then mbu womala okuzaala womala omumugyamu
Muno ange nari mbita biya kusaga mwana yanga nene kale nage mukama nyambe mira bine dala era biya unyanyo na soka nenge asama ne ngama hambulira chiri chichi bana yamu yanyumiza story nange ne mpuliranga mutufu kumange ebe bintu bilabanga just mugundi mumbuzanyo aya kazanyo ketwala nganga kusipaka naye nenda wanga mutufu na ngamba genda yoja kulaba ne ngamba naye na olimba okaka soyogere byadala ne he ntoja kulaba omwana ozokukodde enguru bakutadde mu muchi bayitana recovery room bakuje mu theater we kwata kwatola bakiwundu omwana bamututte kati tobola after that pain bakuleka uko mu dwali na sasula bills ezo oba mwe nyini kati ya ino kujanja babulichi kati ya kutumula bako obamudua ino mbungu one dedala naenga gwetumula ba na ye ya wai akumanyi era wayo bilu neba kujanja ba nesentezo neba kusindi kila kwa kati kwa mwete kaya bifana nyi niwala bako na gono ya wanzalira ono babudua ino weba kulonda sibo weba londa kati ngamba waliwe bifana nyi olibi alaba kuna ganti anzalide yono wati kwa fana bifana nyi bibira yo nebalondam kosi baba kube bifanani watu nola ati wakanda yoko ono si bebalonda oba bedwalo bebalonda ate ete bafayo ku yo physical world ne nga kasoba nga oli kilini kale mu healthy yo healthy is what ite to ina karwade kona umwana ina fana na chitawu ina kufana nako yadi simanyawo kale okineze ngoba bagamba uba musayi gobera gwabali simanyi kiradala bino biringa ya filimu yenyine musayi gobera gwabali ndoza eta ngobye ina ko mazima era nango olilage winaba mukuletete sabira bwanze njamba nyobize chinabera kati tubala okuva mu mwezi ogwa January mpaka mwezi ogwo mwenda ndoza gwa mwenda nedda ayitebo baba manyi ne mwezi gono zalira nenda kumanya olwedde ogenda kulanga baugamba sawazo zituse gota ulira gota ulira nti waliwo yakasambo bachi era obo ulira ewo ulira yo baba manyi no luna kulono zalira nayo kuvejeto na ulira kwa chintu ndi baluwe chageze bo bachichi obanga tuna ulira wanonga tufe tulina mu ongulia assess abaza za balance appetite ebula no manti ali lubutu ate day 1 nzemba manyi signs zitandikira ku 1 week 2 weeks ati kati gogera giranya noli yali aichi semu kutoka nti ofuna sign zingo linga za balance simanya apita itibula bichi ya ngambo berera dala olubuto wenyini nyini bulichi oyoya ofuna sign ziyo kusesema ati oyoya aba oyoya goyoyeza taliwo okuyoyo byo kulia si sexy kale kitufu dala na nazi zina mvuza kati wo funye togama no musajja tobera na ye ade na gamba wa gosobola bela opaka ku miezi mwenda nga toina musajja tobera na musajja of course ero no bela na yo boina boyfriend obo ina omusajja obera naye techigana ka miezi mwendo chichi bachiingide muchi musayi gwa guwa guingide gugwenze kati ngombe miezi mwendo agena jimala ko nawe botyo wenti era wenti alai se yezo weda simi yango kujibira ko jimala ko simi yango wenti ya kusaba ya guma nze njaku tubulira iranja kudda ne musajja wange nawe ndi mujja kundaba yaba mukama ayambye ne kati ze musabire kikwatiye kubanga amoso wale do bakinakwata wabane dasima ne wakoma dio kuzali mwana wa semba yali myaka eme mukaga paga basi goro kuzali ali mukaga mukaga kubanga emyeze mitufu emyaka jwa se bibiri bandi si zambu abamubigana bimanya okugana wao yuko kutwala ku testing hormones ndoza zibadde tiziri ready
Bata iminga mukasera anti mugenze namwe mnakuza mwe. Noziva ngonatiro zigendamu. Aha ngonatiro zigendamu awe bakutekera munotalwala kati nomwezi lwadde. Olide sema na lwala kati we namalo kuwala ne bampa edagala kati ba makinga shwa guno mwezi lwala kati ne ba timing awo ne bakukowe bakolerako kati guno mwezi gonna obatolwala awo ndozo obolufunye aba kutaddemu after 2 weeks we ba testing nga chiri okay and then nini saba chite mkubanga nevzi uri yange akakuwa unyaka asatu weta agasatu wa malala wakakuwa akasatu weta agasatu wa malala ebyo nasi nasatu goka na ziri zinasemba yonze eta gizi nimeka amutesa baba kugamba wangamba mchisi nzira kare kubana bostude mbula anagambia sente tono wano wano madwa liruguli omu apei ngalurwe na iwano bangamba we wachasi nzo kusera mbukali ya malala tebasera na yono omwana wabere omu akuwa ndozo wa milioni zinga mkaga zoka mbaba ilaba pili munana wabe ilaba satu kumi mbaba ilaba satu milioni kumi sente tono mbaba milioni kumi milioni kumi babiri miliyoni munana omu miliyoni mukaga pa month 600 enkaga paka miezi mwenda gaba kusasula buli mwezi tono ntono nyo ntono nga bwokiwulira naye bagamba buli si buli dwaliro naye bangambye wano wakyasinze okuseera n'amadwaliro agamu mbu tebaseera ndowooza bano be baluddewo bano bo baluddewo be ba pioneers kirabika ate kati ngeri gye bafuna ba clients naye mbu be bakyasinze okufuna ba clients bangi olwokuba oba nabo ki akaba alina bbeeyi ntono kuba clients ndowooza tebabaseera simanyi kati nienda kubuza ina ekisembayo kati bw'otuukayo wali oyo wabuuzaako okumusawo nonga n'ekino kyetugenda okola kikirizibwa oba nedda sibuuzanga walaba bula bantu nga bajja nze ndaba abantu nze nagenda bugenzi wabula kye nalaba owali nalaba agundi ku bipande jas nze nalaba president nga ali ne Dr. Mwenyini Sali nanyini dwaliro baba handshaking nga waliyo ne gundi oba certificate eraga nti bali ki certificate nabira abanga batadde ku kipande awo nange nengumba nga kastari oba registered oba ebera registered oba ebera ki naye okusinzira nze nalabye teeka libali bayisa 2016 abalinga balaga nti repercussion zonna ezibeera ku individual oba muntu ku muntu nti singa ofuna obuzibu nga gwe olina kudiringa na dwaliro lyo mwakola naye contract si kukabira gavumenti nenda era mudiringa na dwaliro kati kugiza woofuna obuzibu of course dwaliro lyerino kukukompensatinga buli kimu oba famire yo gyolese kugira omuntu wafa oba wofa nga segezeza kunze sazamu nyanya Yesu ha familia yo dwalili ino kulabira familia yo wateka yunga next of kin aha gwe baita kukula abasaba next of kin naye muisuriza na aliyo mulide kwa ntualiwe ya kafi chirunji cho siulilanga kumuti yena ya afunye obuzi kubanga abasawo babera muri baba bakugu in fact muno mubera mu nabazungu nabayindi in fact omuntu yakoze akola transfer bera mu indi ere yatukoze ko try experts be babera mu chobola abafubanya okubera nabakugu abazungu babera yo abayindi omuntu akola transfer mu indi era yatukoze ko namchara Chovola abatwesi tubesiga ngomanyi tojja funa buzibu bwona in fact bwofuna buzibu bwona oba n'olwala bakulabirira oba oliwa bakima ambyule bakukima ne ambyulensi n'okuba kubisimu nti oba numizibwa bwano basobola ki ambyulensi ejja n'ekukima Nira kategori
Ofuni yao naka akagira. Ya kusimu ambulance ya zeda wano nchimba. Mwalaba nituwa kutege denti onona inako ishenja uluhono. Sichiwa. Ne wano ndoza tewana wa chitegira woli. Ona tewana wa tegira choli. Teri. Teri wanda babulabi. Wanaalaba ngu ulamu buchu usemu kwa ngunga katuna chukozi. Mbuchuka mucha wa sente wa yabutini. Nenda kola vya tukola. Nyanziza mambi. Fudu ya tulisti nozira mbulichimu. Elangi na mutila ya katami. Na hiya gwenye alioka mbogambi. Nengi na mbogambi chunduchimu katulinde. Mami azali. Buamala. Nze nkutwale nawo mulabe nguo omuntu kwa yali kayunga taliwa tali eno Kampala inamujeje bandu funya ja kunda banende ne nkucheking eko mu weeks 2 na chisoboka obo sobola nze sigana I trusted you because of him otherwise if it was another person sisobola marange sigamu kan kuchitia ina kujia na ye mu weeks 2 deni utuwe feedback mbulire deni mbulire ne wotuse mbo mbulire otia kare ndabe wichibira kare biebio no kukubiriza okusubscribinga okusharinga okomentinga sako nokubunyisa enjiri Uganda Byogere banywanyi saba mukwate mpola ebintu nga bino era mukwate mpola stories tuba tubateleddeyo ebyaddala tukola kyonna ekisoboka okwata tukukuumira mu kumanya buzibubeera bw'amaanyi era obanga otunulidde stories story emu gye mbadde ntadde yaawo nagiggyeyo ey'omuvubuka gwe bagamba obugoma w'omuvubuka gye nabadde mbateleddeyo nti baamusalako obusolo oba gwe nabadde mbateleddeyo nti baamusalako obusajja mukomera ngiggyeyo olw'ebyokwerinda byange kutiisibwatiisibwa n'embeera bw'etyo sabado jijayo so stories ezimu tuzileta eno labo omuntu tamanyi kibera kitya kunonya story tamanyi oyita muchi ojitekayo from nowhere anata niko gamba mbo babaninge chano for God's sake simanyi mbo eno pichano yetaga kubaninga yetaga kukola bichi my dear abamu bola bakondozo tulaba tulinga abemyaka emito na ye amauli ya tugasomie, era tumainche tukola. Toke la bukezi kumatia, notanika kuogera bintu intubi ya nsimatu, kuchintu chota manyi yukomitu na maguru. Tumanyi, wawochi tegera. Tumanyi, chidja chitia okwera ngo laba story nge genze yuko, go laba bulabi. And of course, nafe tutela yunga tuwa galaba labi. Neso siku tumalamu manyi. Kubencha tutudia bite kayo, umuna agena nga malamu abantu omuno mujia maliliza nga tewali aba wa information so laba keche china wakugasa uolaba nga teshi kugasa o commenting atewa kuteka kumusalaba onza uta commenting anu uchireka oba no gamba tenkole deno vao no genda kundaleye na kule na choya gala siku malagu ogera vita kuatagana so kulaka tunanesi yange Uganda tuesabira nga wenne sabira takumira pera ku nkomere bira takumira pera ku nkomere bira takumira pera ku nkomere bira subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.